politics, entertainment stories, current affairs, and exclusive interviews. Welcome. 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 On The Buzz UG with Melanz Mino, aka Fuller. Abaye, omugenzi Karamagi Chameleon. Abaye, omugenzi Karamagi Chameleon. Gweyaka, abiganye. Ebya Gwanga, mujje. Lero tusula murumbe rwa Karamagi. Hey, Kasajja gwe Chameleoni nange nzomu kubabadde basaba manyize njogera amaziba ge gali nzisa nzomu kubabadde basaba shoye ereme kwata ereme kubera yo kasajja goli ne mpise mbi kasajja gwe mweraze nyo obanye obanyeza abakuwanika kasajja gwe tulwaniridde bana Uganda kasajja gwe abaana bafire Dubai toli postingako ku page yo toli kozisako dobozi lyo mbokoola bantu kasa nabanja yakuwadde era ko walumbye nabanja ekyo ekikazi ekimpi ng'ekisabike ekyebisirani nalabiddewo eyo tegenda vaayo genda kasa nabanja yakuwadde sente saasirafu ababadde bagenda okwepakira abeewoze tujje mu mugwanga mujje maama eryonse neetabaayo mwebale katonda weebale Chameleon emizibu minyivu buli omu munyivu abaana baabendibwa okuba emiggo wee mwakuba omusajja mboko n'otafanayo n'ogenda okola ebyekisirumbu oli abeera mu comedy store ye yamukubye kasajja gwe kokirabe emizibu minyivu gwe musapoti nga Museveni katonda yamunyigira dda omwana alunze kyayi wenjaye tuli eno mulumbe kokirabe Gwanga mujje wakagirya sikwagala kasajja gwe na buli muyimbi alinga gwe ayetuddeko nga Uganda ebonaabona sibagala n'abakyawa.